Entisse butikidde bannayuganda omutemu bw'atirimbudde abaana bana ne bafiirawo ku ssomero ly'abaana erimanyiddwa nga Gaba Early Childhood Day Care Center mu ttuntu ly'olunaku olwaliro. Omutemu ono akwatiddwa poliisi era nga kigambibwa nti we mukwatidde abadde mu nteekateeka ya kutirimbula mwana wa kutaano. Akwatiddwa yamanyiddwa nga Okero Christopher ow'emyaka 39 era nga poliisi egamba nti egenda okukola okunoonyereza okumanya ensonga lwaki omwami ono yagenze mu maaso n'ekikolwa eky'obutemu so nga te ku baana abafudde kuliko amanyiddwa nga Eteku Gideon, Kaise Alngati, Ignatius Serwanga wamu ne Ryan Odeke nga bano bonna bali wakati w'omwaka ogumu okutuukira ddala ku myaka 3. Abatuuze wamu n'abazadde babadde baagala kugajambula omwami ono obutava ku ssine wabula poliisi ekubye amasasi ng'ekola bukubirire okumutaasa abantu baleme okumugajambula. Mulaba naye abasirikale bagezaako okugumbulula abantu. Abasirikale bagezaako okugumbulula abantu batwale omutemu naye abantu bakasuka amanja nga we mulaba bakubye n'omuliro mu kkubo bagamba omutemu talina kyalaga. Nga we mulaba abatuuze eri bekalakasa bagamba omutemu talina gyalaga. Amasasi go gakyavugira ddala mu bungi bakumye omuto mu kkubo omutemu asaze abaana bana nga n'owokutaano ali mu mbeera mbi epatulo yeeyo omutemu kwali era nga bamutwala nga okulaba embeera bwetyo bweri amasasi go gakyavugira ddala gatulikanga mberenge omutemu bamaze bakutumye eki bakutumye wabadde ojotemufe why not give us what is not amufe what is not amufe not atamubana bafe what is not amufe what is not amufe temasa abana yoyo banaye ngawe mumulaba mutamo goli mutamo nnyo abasirikale bazze what is not amufe nange ndoza akasomo kalaba kakaliwa yo simanyi akadoza kakasoka bukako mukalabe bannange batemyetemya abaana ndoze mbera mugiraba batemyetemye abaana embeera ndoza mugiraba abantu muli alinawo omwana bali mu kikangabwa abaana batemyetemye abaana bana kana akasomero ndoza mukalaba. Ekikolwa kya poliisi okuba amasasi ageerako ddala ng'egezaako okutaasa omutemu ono kireetedde bannayuganda bangi okubuusabuusa era ng'onawandiise ku mukutu gwe n'agamba nti police was ready to kill hundreds to save one killer. Did you not see that? Era nga twogera bannayuganda abasinga obungi babakanye dda n'ogw'okunoonyereza abamu batandikidde ku ssaawa y'omutemu nga bagamba nti bw'ogyetegereza obulungi oba bw'ogikolako okunoonyereza eyambalibwa basajja b'amagye. President w'enkyukakyuka Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze maaso okubanga ate aweereza obubaka bwe obukungubagira abaana bano wamu n'okuyimira ne bakadde baabwe. Mu bigambo byagambye nti nze ne mukyala wange Babi tetulina bigambo bya kwogera ku ekyo ekituuseewo ku baana bano abato abattiddwa mu ssomero erimu eggaba mu Kampala. Wabula tunyolera wamu ne bakadde baabwe abaakedde ku makya ne basindika abaagalwa baabwe ku ssomero nga munnange tebalina yadde ekirowoozo nti waliwo obulabe obubalindiridde. Bw'atyo n'asaba Mukama Katonda abakkakkanya obulumi bwe balina mu mitima gyabwe. Oluvannyuma lw'okukwatibwa kw'omwami ono ye omukyala amanyiddwa nga Shira Agashumba avuddeyo n'agamba nti omuntu natta abaana bana abali innocent abato ddala. Mwene mugamba nti ekibonerezo kye mugenda omuwa kyakumukwata kumusiba bannange tubeereko serious omusajja oyo atibwe. Si ye yekka abadde n'endowooza bweti abantu bangi bavuddeyo ne boogera ku nsonga eno era nga bagamba nti olaba omuntu abba kasimu abantu ne bamukuba okutuuka okumutta kati ate olwo atemudde abaana abato ate ng'abadde akyatemula singa tebagenze mu maaso kubanga bamuyimiriza muba mukwata waaki okumutwala ate mumuggalire. Weewaawo omukulu amanyiddwa nga General Muhoozi Kainerugaba naye avuddeyo n'abaako tweet gy'akoze ku nsonga eno.
Mu bigambo bye awandiise n'agamba nti the suspect in the Gaba horrific attack against children has already been apprehended. We shall push for the death sentence for this criminal. Bw'ati bw'ategeezezza nti omutemu agenze maaso okubanga ate akola ettemu ku baana eggaba akwatiddwa, wabula tugenda kubanga ate tulaba nti asindikibwa ku kalabba oba oliawo attibwa omutemu oyo. Bw'atyo bw'awandiise. Weewaawo abantu bangi bavuddeyo kuwa endowooza zaabwe. Sigenda kuwa bayitirivu mukadde kano ngenda kutuusaako babiri nga bano bagamba nti gavumenti erabika erina omukono mu kufa kw'abaana bano okusinziira ku bo ebintu nga babirabye ku ground. Bano abaana bafudde mu balaba nze nganze mbuusabuusa. Bagamba waliwo ekitagatta naye waliwo ebitagatta mu nfa z'abaana bingi nnyo. Ono omusajja abadde abeereeyo gye bassa abaana abo ku kyalo okwo kyekisooka. Ye ku baana abafudde ayinako omwana. Abaffe kuva ddi accident ezizze zibeerawo e Uganda abantu bwe bazze batta oba abajiira mu mayumba, kuva ddi mazima ddala abantu ne bafuna obuzibu muhozi n'apositinga. Bano abaana waliwo ekintu kye babisse e Uganda awo eky'amaanyi nga bano abaana bakoze nga saddaaka. Tuteeke waaga midiya zonna kati zidduse ziri ku baana. Kaga abaana b'abandi bafudde naye ng'ekoze nga diversion. Ekyo muteeke ewaaga mujja kiwulira mu maaso eyo. Kati media platforms zonna TV zidduse eri. Kye muliko essaawa zino okuggyako waliwo n'ebibozo ebigenda mu maaso bya mirundi egi, ekya Mirembe n'ekya Balista Timo. Siri kyali wa Balista Timo naye mwapuliddeko nga njogera ku bintu ebyo. Abantu abategese ebintu bonna ogenda otunuulira beenaalemu. Timo ayise ku kisaawe, TV ezimukyaza zonna zeenaalemu. Balina engeri gye bapushinga Timo. Naye waate afune buzibu. Weebereremu mwana. Nsole kwagala yeekugwa ku bwansi kulinaako buzibu. Naye kino ekintu ky'abaana kiriko question mark. Muhozi abadde Bobi Wine ataddeyo ng'akubagiza ne Muhozi n'ateekayo. Kati TV zonna zaakyuse naye ebibuuzo bingi ansa ntono. Ebyo byange enganze. Ewe zibanga diversion kati zitwala bulamu bw'abantu. Awe tuli Uganda buli muntu tali safe. Kakati banna Uganda njagala muwulirize ebigambo bino. Bagenze kusaidize yeggaba ne bayingira essomero ne batemaatema abaana kumpi 7 ne babatta. Baana bato bebi butonyonyonyo webuti. Njagala mutegeere ekintu kino nti omusajja oyo bamaze mbu ne bamukwata mbu ne bamala ne bamukwasa poliisi. E Uganda ku busungu bwa banna Uganda bwe mmanyi ng'obba bubbika simu ne bakukwata ne bakugoba ne bakuteekako omuliro nga tewali wadde akuwolereza. Omusajja oyo byagenze okukola ku ssomero abadde ayina ne backup ngeri ki gy'agenda osimattukawo. Era abantu ababadde bawolereza omusajja oyo nti temukuba tumulinde tumukwase poliisi, abo bennyini bonna babeera mu script. Njagala mutegere nti Museveni buli we yabadde nga ava mu kalulu ng'ateerawo bannayuganda ensonga ez'okwogerako mpaka waalayira. Abeera biza biri byabakoze mu kalulu, entugumbula gy'abadde abatugumbula mu kalulu byonna ne bituuka nga temukyasobola byogerako nga mwogera ku byaki, nga mwogera kwa ate omusajja yatemeetemya abaana mwalabanga ngeri gye bayokyangamu amasomero. Olw'okuba ssaawa zino twabuusa ensi nti abantu abaalinga bookya amasomero simanyi biki nga buli kaseera amasomero gajja abaana bafiirayo amasomero gajja ne tubagamba nti oyo abadde nga Museveni. Olw'okuba yo script akimanyi Museveni mwagigwamu ku luno abalekedde n'omutemu nga mumulabako. Naye era ne bakulaga nti omutemu asimattuse mbu ne bamuteeka mu poliisi. Abantu ababadde awo nga bakunnyonnyola nti tokuba musajja tumulinde tumukwase poliisi. Njagala okitegere nti bonna babeera mu script omutemu waabwe asimattusa atya. Nti agwe genda obateme misanattuku bwe banaayagala okukuba fefe nnyini tujja bagaana nti temukuba leka tumukwase poliisi. Eyo bwe batyo asimattuka. Ekyo nkibabuulira.
sawa zino bali mu kumenya bizinesi z'abantu beekwasa nti abantu bakolera ku makubo emukono mwawulidde scripting abakyala babannyonnyodde nti bwe mutuuka mwogere bwe muti ne babateekamu kamera ne batandika Bobi Wine watutama watugamba tubikukwase Bobi Wine watutama ne batandika okweyogeza ng'olabira ddala script ziri z'aba professional nti oli bamutaddewo buteesi ne bamugayogera bwoti nga n'owa kamera waali nga waliwo n'amaliriza alinga ng'eyabatendese nti akati kimala ndoza mwakirabye kati Museveni abawa byakwogerako bye muba mufokasingako mwerabire byabakoze ebbanga lyonna lya entemula gye yatemulamu abantu mu kalulu kati sawa zino ali mu kubatemulira bantu ng'abawa byakwogerako mugenda laba abaana bangi nnyo nga bafufi video zifuluma ono yeeridde bisiyaga oli alaze obusolo ono biki mpaka Museveni wamala okulayira obukulembeze bwe yabba oba obufuzi bwe yabba obukulembeze otegedde kati sawa zino babajja kumulamwa guli era mmwe abazadde abattiddwako abaana bamwe bebase njagala mutegeere nti ezo si kulipoti Museveni yaziba wa sawa zino ffe twalabako omusajja gwe bagambe yatta bamuyita omuwala bamuyita Susan Magala yali wano South Africa nga yeetambulira ng'akola na mirimu gye tebakwata nako naye nga yetta lwaki nti baali bamutumya te otegedde era ebintu byabeerawo ne bakulaga nti gavumenti ebirimu ne bibuliraawo yali wano South Africa nga yeeyagala ekyo nkikubuulira kati mutegeere ebigenda mu maaso eggwanga Uganda ebintu bijja batuukako nga mwe muwoza munenya ebintu bibeera script ekyo nkikubuulira baba babibaze nga babipulaninze era gwe Munnayuganda bakyakuzannyira nnyo ku mutwe kubanga walemu okumanya omuntu abafuga ayagala obuyinza ngaki ate enkola gy'ayitamu okubufuna n'obusigaza kutemula tekawo amaaso abato omungu abawummuza emirembe ne bakadde be ayongera okuba nga ate abagumya mu mbeera eno ey'okusomozebwa gye bayitamu kitalo nnyo kitalo ddala buli lukya eggwanga lyongera okusajjuka weewaawo bannayuganda bawuniikiridde oluvannyuma lw'amawulire ag'okuddizibwa kw'omubiri oba okuddizibwa kw'ebyasigalira by'omugenzi amanyiddwa nga Mr. Muhammad Aziz Tamale Sekajja ng'ono yafiira mu ggwanga lya United Kingdom mu mwaka gwa 2023 beewuunyiza nnyo nga baga nti bange byonna bulijjo ki babadde tebamuzza ono yakomezeddwawo okuba nga ate yeebaka mu nnyumba ye ey'oluberera ku bijja bya bajjajjaabe kigambibwa nti yafa ekyamutta tebakitegeera naye nga yafunamu kye tuyita heartbreak yes gye yayitamu era nga abadde nga abeera yekka okumala ebbanga eriwerako ddala lya myaka 2 mu Manchester eyo kitalo nnyo kitalo ddala songa te mawulire amalala agennyike omutaka Kasujja Lubinga ali mu nnaku ya kitalo ddala oluvannyuma lw'okufiirwako mutabani we omukulu ddala amanyiddwa nga Bashir Nandere nga kigambibwa nti ono yafiiridde mu ggwanga lya Ukraine mu lutalo olukwajja wakati wa Ukraine ne Russia okusinziira ku mawulire getufuna kigambibwa nti ono yalekulira eggwanga lya Uganda mu Desemba wa 2025 nga amaze okumatizibwa mukwano gwe nti bagenda mu ggwanga lya Russia okola nga ba driver wabula okutuuka eyo ebintu byakyukamu bwe batyo ne bakakibwa okuba nga ate beetaba mu lutalo lwa Russia ne Ukraine okukakkana nga afiiriddeyo bagamba nti ono yasembayo okwogera ne mukyala we mu February ng'amutegeeza nga bwe baali bamusasudde ensimbi eziwerako ddala miliyoni 24 wabula nga talina ngeri yakuzisindikamu era nga eyo emboozi gye baakoma okuwayamu n'okutuusa kati lwe baafunye amawulire nti ono yatiddwa. Munnamawulire Alan Sekamate naye bw'atyo yafudde mu kiro kyakesezza olunaku olwaleero era ng'ono ajjukirwa nnyo olwa pulogulaamu y'ebyemizannyo gye yaweerezanga ku TV ya WBS eyaggalwawo. Ono yaweerezanga ne Mark Sali kw'ossa ne munnabyabufuzi amanyiddwa nga Joseph Kabuleta.
Kitalo nnyo nyene ddala abagenzi mungu abawummuza emirembe. Bo bazadde b'abaana abakwatibwa ne munnabyabufuzi amanyiddwa nga Muwanga Kivumbi ne baggalirwa bwe batyo bavuddeyo ne batabukira poliisi wamu ne gavumenti eri mu buyinza ku baana baabwe nga baga nti balina musango babalanga bwemage babate bagende mu maaso okuba nga ate bakakalabya emisomo gyabwe. Kinajjukira nti abaana abawererako ddala abali wansi w'emyaka 18 nga bali mu 16 15 bakwatibwa era nga batemeza mabega wa mitayimbwa. Tuzuza mapoti abana baffe mubabonyabonya bali basoma mwabakwata ne mubasiba mu bintu ebyekisirusiru mutusibite mu haikooti tusobole okufuna bbeyi temutufuula abaana bato basula bakateke wano bate wali mateeka gayiza tuyamba tugere mu haikooti esobole okutuyamba mu baana bato mubavunaana ki balina mundu kubatta abantu mubenyini mwatta abantu ate muli ku baana baffe mubonyabonya temutusumbuwa. Agenze tasulewo takesi yabadde ku mimwa gy'abangi emabega kaawa nga byogerwa ku mukyala amanyiddwa nga Janet Kataha Museveni ali mu critical condition ali ku oxygen afudde tannaba anaatera n'ebirala ebifaananako ebityo naye nga wetwogerera munnamawulire amanyiddwa nga Mukose Arnold Anthony owa Alternative Digitalk bw'atyo yagenze mu maaso okuba nga ate akwatibwa kutambuza mawulire gatali matuufu. Ono nga y'omu ku abo basasanya amawulire nti omukyalo ono avudde mu bulamu bw'ensi eno yaleeteddwako mu kkooti olunaku olwaleero okwongera okuba nga ate abitebya. Weewaawo y'omukulu wa Half London okugenda mu maaso okuba nga ate azanyira ku Janet Kataha Museveni n'amukolamu buntu bwo bw'atera okukola nakyo kyagenze mu maaso okuba nga ate kyogerwako. Weewaawo abayogedde ku nsonga eno yabaanukudde nga taata wa Dogo Nelson ali ku kakiikoko ate nga mutabani we yakulembera okuvuma pulezidenti yamukuba emigo yamufuula embwa kati maama Janet yamufudde mmese mukirowoozeeko kandekerawo nyo Dogo Nelson amanya g'amatuufu ekanga Charles omwana nga muzaala mu 1993 era musajja mukulu alina amaka ge n'abaana 3 yayingira ebintu ebyo yava wange buli emyaka nga 5 basooka Sudaani najja n'amala n'agenda simanyi gyali nayogerako n'emabega eri edda ne mubuuza nti obeera luddawa nagamba nange gyekisimanyi era niwogenda ewange ekimu kyaye movement maze emyaka gimu 10 kuba ndi myaka 5+ mwebale nnyo abalengera so Mr. Mawejje mwebale tunyiridde nnyo ndabye nga musawo omulwadde yazze engulu naye tannaba oba mukubemu kibookazi okuke tukuba nindeko badda nti ntabuse kansooke munyigeko ndabe anaawonoono amatama nga gazimbi stress sagirinya towummula ate namulabirawo ebigere birina engeri gye byazimba mu bizimba ne bizimba ne byenga ne tafali ya 99 wangi taata kati raba kyokka tebaagala kukola malwalire oba badikiteeta baabaaki era bali mu Amerika mwena tubakunga bwe mba mmanya ekikazi kino we kiri mugendeewo mukirabise mukigobe mukigambe kiddeyo bakijjanjabira ekiruddu tebyagala zimba malwaliro kyokka bwe birwala byagala bigende mu nsi z'abantu endala kirabe taata wa Dogo Nelson ali ku kakiikoko ate nga mutabani we yakulembera okuvuma pulezidenti yamukuba emigo yamufuula embwa kati maama Janet yamufudde mmese mukirowoozeeko kanyekerawo njogere ebitono byebatajja kumbuuza enkya kati nze byenkola bye bisinga bannayuganda bemutta abatalina misango ba Franka Senteza ba Rita Nabukenya ba Yasini Kawuma ba Marinos mwamutta juzi nga musize ne siriimu ba Kibalama ababuzibwawo mukyala wa Kibalama naye juzi mwamutta kwegamba byenkola bisinga ebyo bisinga abaana be mwasibye mu kkomera bataweza na myaka 14
bisinga abantu bemwattira mu kalulu juzi abayitirivu ennyo bemwattira wa Muwanga Kivumbi waliwo abali mu makomera baliyo bavundire amakomera gajjudde nenga tebalina misango ba Edi Mutwe bakirewo Kivumbi n'abalala bayitirivu nnyo mukoze fujje erya buli kika ku bantu mubamenyedde bizinesi zaabwe mubabidde amataka mubasiranyiza ye kuva dinga amanyirwa abasirikale what document is the president wa Dogo Nation oyina kunkubira saluti mwino omuzannyo mungi famire z'abantu nyingi njo muzikabizza mubatidde abantu baabwe tunonye tetuyinza obbakolera nga kijja mu bikolobero bye mutukoze nga tetukiraba wano wetulaga ngenda kuba Museveni nkube mukazi we kuba abaana baabwe bonna male kuba abazzukulu male kube ne bajjajja baabwe bonna ate sijja kukomaawo nkube n'ebisiikirize byabwe Ngira kubanga ate mpunzika n'emiranga gye bannayuganda okuva mu bitundu ebyenjawulo kyatandika mpola mu kibuga Kampala ekyokwerula abantu abakakalabiriza mu nguudo ku mbalaza n'ebifaanako bityo wetwogerera ebitundu ebiwerako ddala abantu bangi babasenze ku makubo kiosks zitwaliddwa abakolera ku mbalaza ebintu bitwalibwa mu mbeera efaanako bw'eti bannayuganda bangi bakaabye ne balaajana abanenya gavumenti ne baginenya wabula ng'ate bo ab'emukono obusungu babwolekezza omukulu Bakyagulanyi Ssentamu nga bagamba nti abeesibyekera yabaleetedde ebizibu bino byonna tabakuba ye tebandibadde mu mbeera eno ali mu bitala w'amayanja ne famire ye bali abulamu so ng'ate bo bali eno babonaabona bingi ebivudde mu basuubuzi abamu ku bo balabiseeko nga bazirika era nga basitula basitule okubatwala so ng'ate ne bano bennyini abakola ogw'okusenda abantu ku makubo basazeewo emmaali y'abamu okubanga bagitikka bagitwale tebabawadde mwaganya kubanga bategula maali yaabwe kale embeera yo yakazigizigi ngenda kuwanga nkutuusaako abantu ab'enjawulo nga boogera ku mbeera eno eriwo omubaka Honorable Betty Namboze ajogeddeko Lutamaguzi ajogeddeko n'abalala badde PJ okubaweereza it's been a long time mpola tujja kubanga ate tuwuliziganya atakuumira mpeera asigale nga abankumidde mu byonna munzikirize tusabire koligi munnaffe munnapije munnaffe amanyiddwa nga Rashid yafiiriddwa mutabani we eyatomeddwa oluvannyuma lw'okubanga abadde agenda ku ssomero mwana yadde mu class ya P3 naye bw'atyo Mungu n'amujjulula mwenna tiimu PJ abayimiridde naye mwebale nnyo mwebalire ddala Mungu abaddizeewo taata ne maama Mungu abagumye nammwe abali eyo nga mufiiriddwa abantu bammwe Mungu abagumye atakuumira mpeera abankuumire mubeere bulungi mweraba Serious. They are not serious. No, this is too much. This is too much. I can't come up, spend there 2M. It's not a good no. Once one day at least 1 year, at my year. What is next? No. At least but we send us to us Council. What's the place? Actually, in the Council na wayo emitwalo 17 mwezi bunabana kugwa. But we send us to Council. Okay. Singo badde Janet kola ntulabe ekiddako. At least let me say something because in the senior chiddako. Omuntu wawasa kolechi kwabana kutukolechi. Kwabana kutukolechi. Kona tuli bagaga, tuli bana serious. Today what tukolechi. Kolechi. But one is actually the vampire is 2 weeks. But that's the woman I have at them 2 weeks in college. 2 weeks. Oh my God. It's a blended Jeffrey. 2 weeks in college. The body now about to lazen the Simani, the body not, but the band of the other to Kunya just in that. In those 2 weeks. The Sima
lwaki tiwanaabana olwebintu ekisirusiru omuntu muwabuneetezo nakwejuja kulaka sukeeri maizakama tuli bagwere batuwabutwa batwagala mu nsi yaabwe tuli bannayuganda oba tetuli bannayuganda batutukke buli omu bamuze gye bagwenga lwaki batumisha obubi obwenkadiddawo nga tuli bannayuganda batugobye mu katale nga tebalina naye batutadde ebintu byaffe byonna babyonoonye uganda yeyaffe byonna batutulugunye batukole buli kye twagala tetujja kuva mu uganda uganda ensi yaffe batukyaliwo ne banakwata uganda tujja paka ku ssaawa esembayo tetugenda kuva mu uganda ate tetujja kuwaŋŋanguka lwambeera eno tujja kulya ebikuta abaana baffe leka basome baleme kusoma ngo basome tebatuwadde batusudde awo batulese awo fe tetufuddeeyo buli ekijja tuli bamativu nakyo tetulina nsi mwe tugenda sigala wano uganda yewaffe batutulugunye batukole buli kimu tetugenda va batusindiikirizanga mbwa ekintu si kirungi kubanga sawa ya leero otunulira omuntu abadde atunda obuntu bwe kukubo nga babusenzeewo naye fayini badde ekyo kyazze kubanga kyazze uganda yonna neera gavumenti yatuyambye ekyo kikimu yabakazi babadde tebakyafumbirako ddala akeera ku makya agenda kukola n'ak'okumakya takuwaddeeko wabula yasituka nti genze kukola wabeeramu n'emitwalo 5 agamba sya wetonna kyongamba abakazi babadde bavadda mu bufumbo nga bali byabwe olowooza bagenda kukomayo waka awo kati bagenda kuddayo ow'abasajja batandika okufumba ddala bagenda kuddayo mu makaaga abamukazi babadde batufuulirira nnyo nze mbadde sikyalina mukazi lwakukola abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase enamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oli mu Amerika yasamirira batuwenyeza wanja mambo apana wakusagaza kubikwasa kyagula alirudda wanga batukola bwe alirudawa abakulumi bwe tuli ali mutwala video ng'abaana be bali mu Amerika ku bisaawe ekimala tukoye bagirogiza tulimu tuli muloni zote zonna bazitutte wakita mutwesonye wakita mutulaga tuli bamulekwa bali ku bizinesi zammwe bamenya baani abamenya Museveni ata akutunuzaamu kamera akugambye oyogere ebigambo ebyekisiru nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yatutama ekyo kitegeeza ki nti osigala wekka mu bbanga kiri ekyobugagga kye tuyina nti bannayuganda newankubadde tubadde n'okunyigirizibwa naye nga kati ssaawa zino tuli wamu tuli kimu olabye otandika okweyawula bakunyigirize ng'abalala tebanyega era nga obukodyo bwa Museveni bwe bubadde nga bukola osegedde gw'oli mu kamera bakugambye Museveni agenda kukuyamba akuwe gwe baba bamenya bizinesi yo kaaba bwoti obikaabye byonna naye tuyinayo bannammwe abaabikaaba ogwasooka era tebaafuna kubanga ebyo simmwe mu bisooso bikola agogo ge mazima temuli mu pulogulaamu za musajja oyo kubanga bino byakola tebigenda kukoma kubatembeeyo kubatundira ku nguudo bigenda mpaka batandika okwekwasa nti gwe tewazimbira muki tewazimbira ku pulaani oba okategedde
ogenda kutuuka akaseera ng'obulamu tokyabwagala oyagala kwetuga naye nga akaseera we twakugamba nti mwana tuyimirire ffenna twerwaneko twejjeko akasajja weesibira mu nnyumba tewafuluma osegedde embeera egenda kukufuna agogo ge mazima ate byali badde waasi nnyo senga Robert Kyagulanyi Ssentamu tewamufuna ako nkakubuulira okubaawo kw'omukulembeze waffe byebimu bye bataataamuuko bye batakola waliwo bingi nnyo bye baalikoze senga taliiwo ekyo nkikubuulira baakuleetera Jennifer Musisi ebiseera ebyo Robert Kyagulanyi Ssentamu yali mu byabufuzi bye bakola kati era ne kululi bye baakola kati sawa zino bagezaako okulowoozesa nti sawa zino Robert Kyagulanyi Ssentamu yabireese bye baakola ku Jennifer Musisi sawa zino bye bakola si bwe kiri kati obusiru obukuyigga n'obwavu manyi obwavu bulobera omuntu okugeziwala atuuka akaseera ng'alowooza ku kikyateeka mu lubuto kati we bakusuubizaayo ebyobulimba nti we mujja ne mwogera bwe muti mu kamera Museveni agenda bayamba gw'olaba mukisa naye nga bizinensi yo ate Museveni yali mu kugimenya okategedde ng'ate talina kyagenda nakukuwa ne bw'aba alina kyakuwa akuwa ku bbanja ogenda tambulira mu mabanja okategedde ogenda kutuuka akaseera bw'obeera toli mu pulogulaamu za Museveni nga toli connected ku Rwanda gano ge mazima nga toli connected ku Rwanda n'emirimu emirungi bakima omuntu aveere ali e Rwanda ne bamukima najja akole gwe n'osigala nga toyina mulimu toyina kyogenda kukola kyokka ssaawa zino ekifo ky'okugamba nti akatubeere unity we kuba kubonaabona tubonaabone ffenna naye nga tuli wamu mpaka lwe tunejjako omusajja oyo bakutaddemu ekigenda okutwawula buli woyogera ku musajja oyo ensi ekukyawa kitegeeza ki nti oba naaba bakutulugunya bano banno bajja kugamba oba babimenya babimenye kubanga bisiru olabye bw'oyambye Museveni okutuukiriza okudividinga eggwanga ng'oli mu kwogera ebyekisiru byakola kati yabikola ne ku mulembe gwani yabikola ne ku mulembe gwa Jennifer Musisi Kyagulanyi yaliwo mu byobufuzi anseri nti teyaliwo ye yabireeta anseri nti si yabireeta kati sawa zino bakugambye nti gwe weekwase Robert Kyagulanyi Ssentamu oli mu kamera oli mu kwonoonera banno abalala abamanye ebigenda mu maaso nabo basiga ekifaananyi ekiraga nti nabo bali mu kwevuma Kyagulanyi bamwevuma eyo waliwo n'ekibuuzo ekirala ekibuuzibwa ti naye ye omubaka Nambooze n'abalala abamufaananya endowooza tebalaba nga abantu bano babadde bakolera mu makubo ne balemesa mu bitundu ebimu n'emmotoka okutambula bo tebaagala nkulaakulana basebo ne banyabo teriyo omuntu ansinga kwagala nkulaakulana era nange siwagira bantu batuleka bye batunda mu makubo kugaziba olw'okuba bo bakoleramu naye omuntu bw'aba akoze ensobi ab'obuyinza tebagiwereekereza nsobi ab'obuyinza ekibadde kibakakatako mu mbeera eyo omuzungu kyayita regulation okuteekawo enkola ekoma ku bantu nti abaayi bino bye bintu bye tukkiriza okutundira mu bifo bwe biti era bino bye bifo bye tukkiriza okukoleramu emirimu bwe giti buno bwe budde bwe tubawadde okukoleramu omulimu ogwo era bwe mubanga bamutudde ku makubo tubasuubira okutuula mu kifo bwe kiti oba meters bwe ziti okuva wayita emmotoka so fe nange era kyeŋŋamba era kyennyongera okuggumiza nti kanso omulimu gwayo kulaba nga ekola gye bayita regulation neteekawo ekkomo nti otandikira wano okoma wano era bw'eba egambye nti wano vaawo tegamba bugambi nti genda erina okugamba va wano odde wano kye bayita relocation gavumenti tegoba bantu baayo wabula esobola obbagamba nti va wano okolere wano bava mu containers bayingira mu bizimbe abanyini bizimbe basasula property tax basasula income tax ate tebalina ba customers why
kubanga tulese aba containers ne kiosks ne babeera mu kibuga wakati bonna tugenda kubajjamu saa tebizimbe bibeera occupied. Bategeeza titujja, we are moving, we are coming. This is going to be carried on. Tugenda kubeera mu kintu kino paka okulaba ng'ekibuga kitukudde. Twagala ekibuga, this is a city ekuze, twagala trade order, twagala security ebeere mu kibuga, twagala n'ekibuga ekiyonjo. Kakati tumuwulira wano buli webajja merchandise wajjudde garbage muyitirivu naye nyini nanyini watasobola kulongoosaawo why kubanga ataddewo ebintu bingi ate nga biri disorganize. Emisolo gino gye baleese emijja twabagamba mujja kukiwulira mu gavumenti y'abanyampi temulina kye mutajja kulabako. Baali babawa 2,000 mu kalulu, babawa 5,000 ne babakyamuukiriza. Kale abantu baali wadde omusolo naye ogenda n'osanga nze olwaleero ndi mubaka wa palamenti nensanze obuyumba bw'abantu bonna eri ku site sababu si bonna babukoona babuyiwa obwalivuddemu ssente z'omusolo surplus bonna babukoona. So kakati ayeefuula mbu ekiriwo yali takimanyi kino kijja kubatwala mukyasaaga kubanga bagenda tuuka n'otujjako omusolo ku okisigeni nti buli asa okisigeni w'omusolo ekyo kijja mu kirinde buli asanga okisigeni ng'ow'omusolo ogwa carbon dioxide nagwo nga weegulyawo mulala kubanga kakati ekiriwo gavumenti tekyalina alternatives nyingi wabula erina kunyiga mmwe bannansi ebanyige batuuse mu kasonda paka bwenaabajjamu kyebajjamu oba olina kyolina oba tolina kyotalina bwe banyiga yawanjago n'owaayo konna kolina kubanga waliwo policies ze nazudde nze nga shadow minister bwe twabadde wa speaker waliwo gundi ze baleese emisolo gye baleese omuntu omwongezaako 25% ate omugamba omugjeeko omusolo 30%. Nojja n'ogamba nti gavumenti yennyini egenda kusigazaawo olukoloddoli lw'abaminisita kubanga expenditures zino ezirira Kizalias mukadde kano twali badde twazijjawo ono nsaba omusolo ng'olina at least a minimum number of ministers naye tulina baministers bayitirivu tebalina na mugaso wano gwe tulaba tulina bala DCG abawabuzi ba gavumenti esente zonna zigenda mu cost of administration zonna ezikuŋŋaanyizibwa in addition of recent nabadde shocked nga ngenze mu kakiiko ka finance committee ekitongole ekikuŋŋaanya omusolo ekyabazaakayo Uganda Revenue Authority twakiwa ssente ffe mu finance committee kigende ekizimbe kyakyo kireme okwonoona bakomyewo okuva mu ennakawo ekizimbe kye baazimba mu kakati ate kiri mu mbeera mbi n'olwekyo tubawikize ssente bapangise wa Sudiru emisinde ng'ate bayingidde dda nga tetunaba nakuba walukusa. So kakati embeera gye tulimu buli omu yeesibe bbiri tewali atagenda ku kiro zaako eyali atambula n'abanyampi nga tukaaba abakubira mu ngalo bwe baawa 10 mu kyalo eyagamba mbu ebyobufuzi tebinkwatako gwe musajja gwe baakwasanga ne bakwambaza kitisaati n'obuukabuuka emisana naye nga tolina suubi kubanga kakati we tuli mu biseera nga buli omu asobeddwa abali ba Central Business District basobeddwa ab'omu byalo basobeddwa ab'obubugabuga basobeddwa luli bw'obanga ddala oteekateeka kibuga waki toteeka mu Central Business District n'obanga gy'oteekateeka naye n'okkirira ne mu bitundu ebiri eri ewala mu extreme n'okoona obuyumba bw'abantu ate n'okomawo wano mu kibuga n'obinika omusolo muyitirivu nnyo. Kakati twabagamba nti ebiro bigenda kutuuka nga bannabyabufuzi bo beeriira nga basanyufu abaana abaabwe basoma ng'era ne kapyata bavuga naye gwe kisaati gwe babadde bakozesa gwe ne bakwambaza ekisaati n'olinnya n'ogenda otukubira enduudu naawe kyekiseera olozeeko twabagulira mujja kiro zaako okukiro zaako tekyali kirooto. These are the realities kubanga kakati gavumenti abaali bagiwa sente tebakyagiwa gye babadde bagenda ne banyakulanyakulako ekkongo naye wakyuseemu ku mulembe gwa Sekedi. Kakati bagenda kunyiga gwe era nze kyenjagala okubira omuntu yenna naddala abantu baffe abalina families reduce ku expenditures ezibadde zigenda mu Luxuries kubanga tewaliwo otagenda kusanga musolo and forever taxes will never favor you. Sebo mukama wange byebyange